Ateko okwetonda kwa omukulu Muhoozi kainerugaba ngayetondera naddala omukulembeze owa ggwanga erya Kenya ate mwatu anyiziza bunyiza banna Kenya ku mukutu ogwa PROJOURN media banyingiddewo kubanga ate nkuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba osokanga ku likinga video ate mwatu nojiwulira mpaka lwegwako olono commentinga endowooza yo. Ate ye omukulu Muhoozi olunaku olwaleero kyaddaaki yavuddeyo era ku kibanja kye ekya Twitter muzeeyi we Tibuhabura kye yamuganye okuddamu okubaako byayogererako ate mwatu n'atandika okubanga eyeetondera omukulembeze ow'eggwanga erya Kenya. Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti I have never had any problem with Afande Ruto. Nti sifunangamu kubuzibu bona ne Afande Ruto. Nagamba if I made a mistake anywhere, wemba ninenso bije na kola wantu wona, I ask him for forgiveness. Nagamba antiera musaba ekisonyiwo as his young brother nga muganda we omuto. Nagamba God bless East Africa. So mukulu Muhoozi mukwetonda kwe ate yanyiziza bunyiza banna Kenya oluvannyuma ate presidenti waabwe teyamuaddressi nze nga presidenti wabula yamutaddeko ekyafande omukulu Ruto atabangako mu majje. Ekintu kino banna Kenya banyiza nnyo ne balabira ddala nga ate mwatu atandise oku disrespectinga ye nga ye yakikoze out of bunyomi disrespect okusinziira ku bo ne bavaayo ne bagamba ate nga tanneetondera mukulembeze kuba sigwe yanyiziza wabula yanyiziza banna Kenya ne bagamba nti aina okwetondera eggwanga erya Kenya nga ddyo so si muntu sekinnoomu. So omukulu Muhoozi buli lukya ate ayongera kwonoona bwonoonyi bintu nankolagana eri wakati w'abantu ab'enjawulo omuli eggwanga erya Kenya n'eggwanga erya Uganda. Bino bye byabatabudde ne Tibuhabura n'amugamba asooke yeesonyiwe ekibanja kya Twitter ate mwatu ate mu mbeera eyo ate ebyo teyabiwulidde ate essaawa zino azzeemu okukola ensobi z'ezimu. Banna Kenya beeyongedde okutabuka ate beeyongedde okusindika obubaka obukambwe mbwe tujukira nti mabega ka Ruto nga tanajja ku independence ya Uganda ngeweze miaka nkaaga ate mwatu abakulu naddala abatwala parliament mu ggwanga erya Kenya n'abantu ab'enjawulo bali bavuddeyo nga bataddewo ekkuuli nga Ruto bamuganye okujja mu ggwanga erya Uganda naye yamala n'asobola okubanga ate yajja ogezaako oteekawo embeera ey'obumu oluvannyuma olw'ebyo Muhoozi byali azze akola ebyokuwoninga ekibuga kyabwe ekya Nairobi nga bw'ayinza kiwamba mu weeks bbiri. So y'ebyo omukulu ate buli lukya ayongera kwonoona naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.